Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. This is not a campaign issue. He does not have people who can counter abantu be abalwanyisa Museveni ba mu nyumba ye. Kaliko government a prominent sheikh. Nafa. Ate namula y'Obusiramu ne Ghana. Ane bweba namula ne bweba ya bulijjo. A diamond can be reviewed mu court if the beneficiaries are not given. Kakati mumuyine talaka muyina ki? Bano yali abatalaka dda oba bali mu nyumba. Lwaki okomaunga nfudde? Wawangudde bwegawanzise nodda otwale ebintu byange. Yagamba teyina mukyala. Yati. Sinza kukira. Yes. Kakati we interpret nti ono omuwala kana akawala kano ne kajja mu ddiini y'Obusiraamu nga Nakalema bwe yaleeta amabugo ga gundi. Omukazi atula alina na jeneza Nakalema n'aleeta amabugo ga kaliisa nga kigongo waali ne kirunde kivu jinja alisa nafa. Ojjokera nti mulumbe mukusabira omugenzi Lwemba kintu Musoga yagana okuyita vice president Kazibu. Nagenzi nkulidde mu Busiraamu omukazi alina na jeneza sijja muyita. How could Nakalema find her way? Omukulu ya mutuma. Anti who betuma Museveni cannot embarrass Obusiraamu by sending there a woman. Anijino muzisali yali. Ekitegeeza mu government yemwe muli ki endala. Mu government ya Museveni muli mwezi tukita subterfuge. Era mwe ekibakola obubi. Omanyinza mu riskiteeka. Nze bagezezaako okunzita bakoze eki. Naye kati natuuka ku conclusion. Abaliddamu okugezaako okunzita bajja kwekuba amasasi. Nja kuba laddu nga tebanava. Abagezaako okunzita okuddamu egenda. Nja kuba omuntu laddu nga n'enkuba tetwenyi. Amazima ga Katonda. I'm capable of doing it. Bira ddwa omutwe mbwasi. Omanyi oti ati bagenda kutta. Ati mbitegeera. Nga kuba laddu. Nkukuba laddu nga n'enkuba tetwenyi. Ba! Emisana ttuku. Nkakuba omutwe gwonna n'abaana baako nga bali emmere. Nembumalamu obujoozo. Kati ntekana akatabo kange. Nali nakawandiika dda. Why Museveni's succession will be bloody. Akatabo kano nakawandika nga ndaganza mu riskiteeka. God bless you. Authored on Wednesday, 1st January 2020. Completed at my residence at Izana. I'm recovering from a poison attack I suffered 2 weeks ago. Yes. Nabagamba nti ebizu bye tulina mu ggwanga muno byatandika ddi. Nabagamba nti byava ku nsobi za Museveni. President Museveni yakola ensobi. Museveni's mistakes, the emergence of the mafia gang. I have stressed that when NRA took over in 1986, Museveni found a country that was ready for peace. Uganda had not been in such a political situation before. Museveni did not find any opposition from stronger institutions like churches. In fact, when Katikiro Dani Mulika tried to create anti-Museveni sentiments using his position in Uganda as Katikiro in 2005, the Baganda overwhelmingly voted Museveni back into power in 2006. The same thing happened when Dr. Kizza Besigye tried to use the same institution in Mengo. Museveni also defeated them. Like past leaders, Museveni fears organized groups and prefers to deal with the individuals. This explains why he did not use the rare opportunity to protect the interests of NRA historicals. Even when he borrowed money power from DP in 1986, he did not prepare NRM historicals to take over from the DP after their exit. He at least would have created an organization for veterans to directly or indirectly influence
political influence from the sidelines. Bwe baleeta ekintu kyabwe bakigabira abantu tekyaliko safeguards. Inaalimu gwe yajja yaborrowing power from the deep. Historicals abakeetuukiriza abamu baali tebasomye abala balina ki naye they would have been prepared. Ne baleeta okulonda nga gundi NRC eri dominated by NRM abaali tebalondeddwa bajja ne council yaabwe. Ne bwe tugenda nga tulonda tutaddewo okulonda tugenda ki there were no plans to help these people to create constituencies. Baali tudde NRM ne babagamba tugenda mu elective politics. Who wants a constituency? Kyobulaba mutwagenda mu CA Hajati Mukwaya ne Bawe Mukwaya bajja. They had constituencies. Mukyala Njuba teyafuna constituencies. At one time wanted to go through the disabled. Why? Tebatula wansi kubuulira bannaabwe. Mukyala Mukwaya yajja magistrate n'addayo Makerere n'asoma law. Yasinze okuwangaalira mu government. She created herself a constituency. She upgraded education. This would have been an affirmative action by NRM. Kuba setting a pace. We are moving towards elective politics. Therefore, let us create ourselves constituencies. Abakikanyuga bukanyusi. Ne bakikanyugira abantu. Be bakikanyugira bo bakitegeera. Ye ne bakiwamba. Yes. Kyobulaba nti bana abawestana abavumusana Uganda mu babaka wa parliament ng'ebikumi okusoba bawezaamu 17. They have created, they have gerrymandered the constituencies. That group mumugenda ne mugamba bano batoolo bano baki they can impeach a president. They can decide who should be speaker. Banji okusinga mutemyemu mu constituencies zamwe muzitemyemu bali batemyemu bano lwaki tebatemamu basiru tebalina political strategy. Yes, they lack a political strategy. Tiusanga constituency ngeye ekyotera nga kasoda ganti bogitemamu bampangula tebakuwangudde. Yes. Nosanga mu Kampala muno singa mulimu MPs 20. Omanyi nti mulimu abaka parliament abalina egombolola 2. Ewabwe nga bazitemamu. I'm telling you, mu kifo kya federal, mu kifo kya create a think tank. What others are doing. This way I have defeated my enemies. They plan when I'm planning. Kakati nkugamba, ti abeena alimu ekintu kyabe bakikasukayo. As I pointed out earlier, that the constitution created roadblocks to political positions like academic qualifications, which blocked veterans, NRM historicals, and the army from accessing political positions, yet they were still young. Bajja bato, kati gwe sooka olabe. Oli eyabala nti ngenda kuleeta mu bayimbi ngenda kulendamu omuntu anaavuganya Museveni mufuge. Olaba gondi affirmative action gye yakola. Bobi Wine asoma mu Kushani University asoma mateeka. Yesebo. Chameleone azeeyo okusoma. Agenda kutandika kuyimba mu Luzungu. Lutaya azeeyo okusoma. Gundi Mayinja azeeyo okusoma. Somebody was behind this. That's why you have trouble mbabuuza bulijjo. Why did the generals invest in borders and the entertainment industry? No. Aba border nti century yani ya general. Gundi eno safe border yani ya general. 210 ya general. Did Museveni ask himself why the generals were investing in borders? Nti waliwo COVID General Kayanja kati yagaba sente z'abayimbi. Why were generals involved in entertainment? Is General Kayanja the patron of the army band? Chifulukunyo yafaina sente. Lwaki tebamuwa bano bajeno abawanga bano? Intelligence tekolera kodda. From intelligence tubuuza, what is unique? What motivates these people? Kakati nkugamba nti money politics forces historicals out. Ba historicals abajja balwanya olutalo lwabwe tebalina safeguard n'emu. At least wali baddewo military council kanyeyamba yakiba proposing the National Council of State nga overriding parliament. Yes, temuyinza kuwa ekintu kyonna ettaka amagye nga gakuganye tovuga ggwanga.
anti nkubuulira ensi ebeera neelectoral college bano ekintu kyabwe bakyeweerayo kati nkugamba ekyabattira ddala ne baggwerawo ddala sente naye mbagamba nti mu katabo kange kano why Museveni is gundi kekavaako ebizibu byonna. The introduction of the elections in a country where voters do not choose leaders basing on competence but who has money raises valid concerns. Unfortunately for the veterans, they had no money to bribe voters. As scavengers were stealing from government, veterans historicals were still bound by the bourgeois spirit of patriotism. The need for money changed the political equation. The veterans had not established contacts with economic sharks. This is when bamafia bajja abataalwana akaluka fuuse kasente baveterans tebabbye baali bakyalina omutima gw'omunsiko era bangi baavu balina sente banyukamas ne bajja ne babba kakati batandika ate bo ne bawamba demokulasi nga be bagisaamu abantu enalemu esaanawo nga bagitunuulidde. Nkugamba Museveni destroys the opposition. Nkugamba nti many leaders believe that having a vibrant opposition is dangerous. This is false. You can't believe that Milton Obote relied on Monansi, a DP publication for accurate news, while UPC had its own newspaper, the people publishing falsehoods. Obote yasomanga Monansi. Ngobori. It does not pay government to decimate opposition. It does not pay NRM. Kokasingese NRM. Ekyo kudistoringa opposition Museveni kimukolera. Anti kimukolera. Yennyini. Ani kubuulidde kasita obeera ne submissive woman tokola development. You must have a woman yakutwalira ku bunkenge. The moment you kill opposition nga bibakola tugulondo. Mumufiirwa. Atinga mwongera namba mu. Anti nkubuulidde oyina enamba 14 boogera. Lwaki bano bemuyita barebo MPs bansere ku bani bakomawo every time. Gundi simanyi mbwa tekamwa nafuna consultation nagivamu nakuba n'omulala gyalaze. Doesn't this prove to you nti abantu tebaagala yes men? Kati ngaino kuchusa strategy. Yes, kakati mu bukulembeze abantu balowooza ti opposition mbi. Kati ne nkugamba ekizibu kya Museveni wekiva ebizibu byetulimu wano webiva. Emergency of the mafia gang. Bamafia bayingira mu kintu. Ngani abalese? Bamafia batenkanga ati buno buvubuko obufere obwanereegamu. Ne babuzingizizza. Obwo buvubuka. Let me tell you. Miso kitongole kikesi. Tichiketa wanowoka. And I tell you, the Americans have officially requested Uhuru Kenyatta to establish a military base there. A permanent one. In Kenya. Military base kitegeeza. Anti nkubole ebyemmeri mu bifeeko. Eno gye battidde sijja mbadde mugenda okukola enguudo gye battidde ambassador wa Italy Congo. NATO is going to deploy there very soon. Banonyayo ki? Okuba bano abaso mu Italy. Bamilisiya. Bagenda kuta mu Italy? Abaso mu Italy. Sijja mbadde mugamba okukola enguudo. Nabaga nti ebyapa byammwe. Ebyapa bya Nsikedi. Ebyapa bya Babirigi. Kuba si Uganda. Bya Babirigi. Nabaga bajja bafumulayo ebyapa bya Babirigi. America okola base one Kenya. Nente kugambye nti miso kitongole kikesi. Kugamba emergence of the mafia gang with the veterans and historicals scattered and demolished. Museveni missed an opportunity to build a political party for Uganda, completely unique from the traditional ones, DP and UPC. Museveni instead maintained the old parties that he thought were politically harmless and posed no threat to him. This led to the emergence of the mafia gang.
I pointed out in one of my books that following the 2001 elections, a group of arrogant youth emerged, led by one of Museveni's in-laws, Beba Mutawanya. Bwajoga buli muntu ne bubba ne bujoga paka lubagwa kunzi. Mbubye kuchabujoga bwajoga mwatajoge. I'm telling you. Ngweyo na amalala. The Americans have directed Kenya to look for people above from Uganda by investments there. Ngabayina questionable character in South Africa. Ababbi basula ne poti munju. Baba sunsule. Abayina bugaga Kenya. Naye nga ki? Ngabayina questionable character ngabafere. Mu Uganda ne South Africa ebintu byabwe babidetailing babikwasa government yame details we government yame abafere uvuka buno obufere bwe buletedde Museveni ekizibu buno uvuka Museveni akimanyiko ekyo akimanyi nnyo. This led to the emergence of the mafia gang. This group created a government within a government, a subterfuge. A subterfuge is a government within a government composed of criminals and bad people. Chovolava, whenever Museveni comes up, bamwandamayininga. Museveni does not celebrate victory. Museveni does not celebrate, is not credited ku kintu kyonna. Museveni bw'abaga nti muwe aba kwakayadi sente mubawe bagende bakole ebintu byabwe omuliro gwayokeza akatale kaabwe tebazibawa babagamba mbu tumala basomesa omulaalo nga yafiiriddwa enteze mu musano oyinza omuyigiriza okukama aba yakama. These are traders. Kati subterfuge. President n'abaga nti muwegundi negundi sente tebaziwaayo. Museveni ye omusajja akyasinze okulimba mu nsi ku pledges. Museveni pledges zisasulu batuuka n'okugamba mbu ayina ebbaluwa bbiri, ayina eya yero n'eya bbulu. Aba takuwadde. How can the president make a pledge n'atagituukiriza? This is a subterfuge. N'otunuulira. Yes. Anti abalimu. Amawulire baagawamba. N'ogamba nze bwe nababulira nti babbye sente za covid bazibbye. Oli bamusasudde biliyoni 5 ng'abantu tebasozeemu. Bagenda wakaliisa batiisiza gijeeko kalenzi gwe bajjako emba bakubete bamutwe ogwo bakubetente. Bamukuba obulenzi buno bwe babwasa emitwe. How? N'enzige n'ozibbiramu ne covid n'omubbiramu n'emmere abantu batekeramu ettaka kubanga aponya aleme kutunda Mandela gye. This is subterfuge. These are criminals within the government. Ate nga kungulu beeraga nti bantu ba Museveni naye nkugamba ate tebakyasobola okunzita nkukubirawo laddu nga tonnasimbula twakkiriziganyiriza n'obusajja ne tukola ddeero nti abakuddamu beekuba bokka masasi oba tukuba laddu nga tannava wuwe abazze okunkuba gwekimanyi nti abo abaali bagenda okunzita bajja kangamba nti bajja kujja bajja ne beetonda nti ffe twatete tetumanyi muntu gwe tugenda kutta bayinza obutakuba masasi ne bakutera mu by'okuyinza baatakula olutalo ku muntu gwe balwana naye babukubye babutwala buli mu nkanga oba obuvubuka bwo buli mu nkanga olaba kanagisa afuluma akasajja ne kasiga enagisi ne kasiba byandala ne kasiba bakaleesa okuva ennanziga nga tekali ndiira kyekanatuukako ekakiri eyo faamu yaffe bekakubye ne katujja ku mirimu abyandala kakuba byandala yabyalukuta ate si byandala nenkaga nti eyo gitoliyo kasajja gwe gyewokoze oligiriira mu katogo tuli kufumbira ebijanjalo mu mawulire n'ogirya kulubya n'oyo mukamaawo bwanneereekamu abantu bambuuza wano lwaki mirundi ayogera atakula omuntu obusajja bwanjonga nekankuba emyezi ena kakulu byako bayise nnyina bamukebera omutwe oba bali muyita kukebera mirambo. This group created a government within a government, a subterfuge. This group soon became the gateway to the state
and established a mafia-style network within the government. With their influence and proximity to Museveni, they have successfully taken over the entire government. The way this group conducts itself is very alarming. They go by the principle, you are either with us or with them. They also believe that they can use Lieutenant Colonel Nakalema's office to get rid of people in government offices using corruption and replace them with their choices. They target leaders who are not in their camp to be defeated in the election. How can a sensible person abuzawo TV z'abaana okusoma? President naga nti buli maka gabeere mu TV ne radio abaana basome ne batalisomeddeko. Somebody sees Museveni permanent in his office, in his house. But yellow bicycles are Museveni zaalakawo. Oziraba. Ozirabako. Olabako yellow bicycles. Ayinza okuba nga ze yatongoza tezaagenda. Yes. Ola bamutwala mu factory ekola battery nga waliyo radio set sinya 1 2 3 4 abo baki Bobby Wine be babikola. This is subterfuge. They don't look what is it. They lack the political orientation. If the people believe President Napolejinga, every family will receive a yellow TV set and a radio set, how can this disappear? If the president says babies and breastfeeding mothers will get milk and it does not come, companies to weri. What type of person is this? I mean, I'm Bamasasi. Naya ina influence, but he lacks this mafia group, lacks political orientation. Kuba kusuma to silence everybody. Paka lubako kunzi. Mulinde bademo banombe tudde ku kyetuyita kabuli face. Kabuli face kitegeeza nti atunda mu kabuli ya munne yabawangu. Mbalabe kyembakola. Tuzanye okusidisizaawo knockout. Kabuli face tulabatta munne. N'omulamba agusigaza. Nabe wabe tebawaaba. Mbalageko. Bamanya amaanyi g'eddogoti. Nkugamba. However, this group will never succeed. One group cannot be allowed by the population to usurp their power, whether by force, coercion, or bribery. They will obviously spark off a revolution, a national resistance, and it could lead to a revolution. Ono Bobi Wine Namulanga. Ejjogo obuvubuka buno gye bulina enziba gye bubyemu nga buli kitongole kyonna ku kiwambi abantu babasigaza ekintu kimu. Omukazi can deliver in normal channels or can be subjected to a cesarean. Tayinza ku mwana talemera munda. Yes. Ejjogo ne bujoga ensi yonna ne buginyalako ne buginyako ne bukola bonna bwe bugoba omuntu ayigige bumuyina bwe bugoba ono ogundi kangalo jaji Abamerika ba political sanction tayina gyalago yo wasimanya antayikola busonu naye ali ku sanctions bana tunaawonako okyalaba yogo batwalayo okyalaba nakalimanga akyakwata abantu akyewuba akyebamba nakali mukyamulaba nga akyewuba akyebamba sanctions nkukami Gamba. Therefore, maintaining their presence means that Ugandans have agreed to be humiliated by members of the mafia gang. This can only work in the short term and cannot be a permanent solution. These arrogant boys have created us a situation where foreigners are poking their noses in our affairs. Nemafuguli naye bamulagidde to check the properties of questionable characters ababye sente mu Uganda ne South Africa ne Kenya.
bano bebazirese. Lwaki ogamba mafia ganga nti eviriddeko abantu kulingiza mu andi nkubuulidde toyinza kuddira ssente za kugula. Museveni akwata ssente n'azibawa ne bazibba nti Museveni yasooka ne yeewola $5,000,000 eza $, ez'amasannyalaze ne bazibba n'aleeta $4,000,000 eza $. Era nabakapikyalinga jjo nga bali mu meeting bazibbe ba minisita nenkamuweereza kati mbonako gaagala katuule ku kabineti kotulako oti babagambye baminisita bonna bagenda kumala kusaba kujuza foomu oyagala kubeera mu public service oba nedda gwe nga bakuweerawo akakongo ogenda. Abali tentiti tebagenda kudda, ababbye tebagenda kudda. Mbabuulira ate abantu babanoonye gye balaze bakasayija babahati bagitutu bafulanka tumwebaze mugenda kulaba bwe badduka byalo ekisanja kino kyaga kirimu ebirumi bagambye omuyabadde anyumiriza munne n'agamba sirabanga Museveni mukambwe ng'ono. Minisita yamukubidde n'amugamba you thief why are you ringing me, you thief why are you ringing me. Munne n'amugamba si ono tekyagala kumala budde awabuwa ebiragiro fatuwa tukyamulimbalimba bonna batyo. Omanye nti pulezidenti bw'abayita waliwo edduuka eritunda pampa wali Entebbe bonna bagenda beekapisi ajja ababuuze lwaki obubina bunene tyotyo anti abakubira obutambi tyotyo bukya mukyoga mwajogamu atajogeka nze sijogeka ojoga nze oba tuli babiri kuba nze ndi twini one okyoka nze oba tuli babiri bavubuka mmwe mwajogani tuli babiri okyoka nze oba tuli babiri nabutunulya mu meeting bweti nga butudde president n'abukiina Mr. Milman omanyi obukolwa mbuyita mutya kwanza naffe tuyita butulumi oba bukolo omanyi nga bwezeza omusota omunene bugulya kati omusota bugulya omusota gubuddukanyiza mbubye jogo nendi bufumbuna mu mpatanya z'empale mbubye okwata kupulagulamu zange jakemu bakubeba kubetente ne buuteri bo babuuki ejogo lyo nalyo yina mutwe kalenzi gweri kugwemu jakemu endala bakubeba kubetente omutwe kagani nkugamba nti the recent reshuffle shows some weak support by the president to the mafia gang. For example, a group of individuals who confessed stealing since $4 billion from Isamba Dam, Yasim, was let scot-free, where the Minister of Energy was sacked. No evidence links the minister to the mafia gang that confessed to have taken billions. This practice happens to schools where a girl is dismissed for pregnancy, where the boy responsible for the pregnancy is left to continue with the studies and possibly get another chance to impregnate more girls. Bakugobesa bo badduka ne beesookayo oyo mwolo ne yankubira essimu mukatuli kimunnange ne mugagwe kankubuulire Kadaga is using a force whistleblower ne mugaba bali bagenze dda muzeeyi sente azina babbye biliyoni 45 yali takimanyi nga bwaddusedda n'entwe zaabo Abamerika babutuwonyeza mbweddere ligambwako jjenero kitawo bwakulemwa erese kwataka era si bwekulema olagaluzira kabagenda e Geneva ensi eno abawonako tunawona ku buvuuka buno obujjawuza ensi ne bugikkakkanya. Another hair-raising example of the mafia hand is the rural electrification scheme under the Ministry of Energy. In normal circumstances, such a huge project would have the support and the trust of everybody because Ugandans in rural areas need electricity. Unlike in the past, where steel and metalworks were restricted to urban centers, today they are almost everywhere, and everyone needs power. Small businesses such as Jewish sellers, hair salons, and maize mills need power to run. You do not need to lecture anyone about the importance of electricity. However,
Thieves in the government lack this political orientation. The mafia kana kabinjo kabba $50 million. President asindika yekibinja kichekinga emitwe emitinga jali bwenkuye akachayina akali ka company okesiga kiwe ne kadduka bazukulu bange bagamba kiwe bambita kiwe bawuliranga njogera mu akachayina kaddukide nagomanyi ndi abasajja baba nubu bayina propaganda kizukulu kyange kyangambye jajja ojogule jacket enziruka nekigangula yayi ufanane ente ujja kwekweka munte kozerwa kinekwe anti akakufirako kabika kayero anti kati banne obakus kubate bakyasoma babi bagamba ne bakazi bange babeera mu saloon abano bagenda abo tuba balirambale kagamba bayina opposition ina intimidating gundi nti for them they are already there kakati bano bonna babasirisha dda nkugamba. However, thieves in the government lack the political orientation. The scheme should have also attracted the concern of every member of parliament, all leaders at all levels, because such a project can not only popularize government, but also spur development among the population. Like elsewhere in the mafia-infested projects, the gang attempted to steal the money from the project. The mafias collaborated with their allies in the parliament to defraud the government of $40 million under a dam construction project. The plan was, however, defeated, and a new person was appointed to take a charge of finances. As per their practice, the mafia gang mobilized against the new financial manager, Rutuama, and suspended the one who refused to hand over. Interestingly, the president got wind of the mafia plot and supported the new finance manager Rutuama. The new manager received death threats and has abandoned sleeping at his home despite having extra security provided by the president. What is interesting with the Museveni's government is that the mafias target his loyalists and in many cases have their field day. They use the government departments like the IGG's office, parliament committees, the police, and the auditor general, or hide behind the law to frustrate Museveni's interventions. Since the mafia's gang has established a wide network within government departments, they use their allies in different departments, or of late, the mafia also started using Nakalima's State House anti-corruption desk. The involvement of Nakalima's office is, however, not surprising because the mafia always target those who the president praises in the public. Remember, Kampala's Kasa president yakuwana mbantu nakujayo ba mafia mubekwe bam sisi ne mufurumi naye yabategera oluvanyuma. I wish I had a hand musisi nga musisi yali tanajja mu Kampala ne tumwebaza Museveni besi je twalina difference ne besi ya 15 bwe baleeta omwana we Franka tumwebaze mu Kampala ne musinajja besi yatukuba ne difference ya mitwalo 17. What if Museveni had 100 musisi times emitwalo 17 yali wangu dakadu ningo bumweri PM bukola gala bukola butya era bwe kajja bweka this man abuses akondo chenkako zako ako chenkakoze ate nyizo kakola ekigambo nenkagala eno nyizo kagala ennaku ensi oba bwiki nga nkagadde ejjogo lyako lyonna nendikamalira mu ddala baako kugwe batasobola abaana bano baako kugwe batasobola nkugamba nti another method they use is a preemptive intervention. When they detect that the president has got wind of their dirty work in the department, they target some officials in that department, fabricate cases against them, and drag them to the courts of law. Under such cases, any intervention to save their victim will be deemed illegal. In their arguments or defense, they do not explain the real issue. For example, in this case of rural education department issued a statement but ignored the salient issues. I've never witnessed this anywhere.
for a government official who wants to work for the president but get punished by officials from the same government. This has become a normal practice in Uganda, and the number of victims okolera Museveni ate kyakive mu government ye. Dr. Rose Nassali, the PS Judicial Service Commission, Luce Nachobe bamuzeemu era abayiwe baddukidde mu miso nabo mbayina. The State House Comptroller and this young man in ratification scheme Lutwama have endured unnatural harassment, including the threat to their lives, for protecting Museveni's interests. The question is, for how long will this situation continue? Obviously, it helps the mafia gang, and the president is the loser. It also creates an impression that the president supports the mafia gang. When criminal groups infiltrate government institutions, they operate like foolish stomach worms, which connive to kill their host, forgetting that they stay inside, they attacked inside the victim's bed. On the other hand, much has been talked about selling Ugandans abroad, the slavery through labor companies. The reports show that some of the Ugandans taken abroad through these companies are exploited. Kati ekyo kyaggwa okalaba kanakatabo kakati bunsi ekibakola obubi ekitta omuntu avuga emmotoka butasala ku sipiidi. Ensi yonna mafia ganga ekola ebintu ebyo. A mafia gang or a non-government organization must invest in the population. This is how Hezbollah is controlling Lebanon. Hezbollah yeyina amasomero, Hezbollah yeyina amalwaliro. Is an illegal entity. Nosanga Islamic Brotherhood started in 1923 in Egypt. It has the most educated people. It has institutions. Era bwe bateekawo okulonda ani yawangula akatwala mubala amagye gajjabuzi. Islamic Brotherhood y'amaanyi nnyo. It has doctors, it has teachers, it has all of the professionals. Mafia tebba bubbi. Mafia yawano yebba bubbi ate nebba mu bantu. Ate bamala okubba here tine sente president yaba for facilitation mu Kalubazi. Yes, I was supposed to get money. Obutabuti buli mu motoka. Yangamba ngo nanyine buyinza nazitwala ne somanyi no mukazi kalo night. Mbunze nje bako mwenyondo muti. Gamba akaluka kusaze tubafunye. Yes, mbonkwendemba kuli ngamba kuli ekimu. Bemmanyi nti mugenda kudduka. N'ekyo mukazi yenyondo mwaso muti. Because she features in many cases in my room. Alinge yalimba abantu nti amanyi. Nawe ukirozeza ko nti Museveni byasubiza tabitugira. Yes. She wrote a letter to me. Prepare our books. Mudire. Motoka bubu buji. Mudire. Nanyine buyinza. Naye kyeba mukoze. Bukyalumba. Nanyine buyinza akubiddwa embo. Nanyine buyinza ate sijja basonyiwa. Nedda njokola bakube nnyo. Gwe mwatabaala tebumusobola. Muddangamu ne mutabaala. Kakati their failure to reduce speed evuddemu ebintu bwebiti. Do you know how Bobby Wine came? Yes, Bobby Wine is a product of them. Bebamulete. Mirundi embeere no eriwo. Awututegedde buno. Nga babamulowooza ngajja kupolitika. Bobby Wine apolitika ngate Mariamu nga yesi mubbi. Tava mu group yammwe. Muna Uganda ali credit. Sawe. Ayagala mirundi omubuulire. Kyagulanyi. Okujja omusango gwe yabwabidde Museveni. Yes. Agambe tikati ngujje. There are two issues. Kikyabala. Kyagulanyi. Kitegeeza ki? Kyekidda. Kyagulanyi is handled by very big intelligent people. Kyagulanyi receives security information from security forces. Abamagye bambaguliza. Aba security bambuulira. Why? It has created a panic and it is the next government. The moment kasita opposition creating a panic, why did Museveni get information? Nabaga ntere tumwene bamukuba eriiso ogenda mujjanjaba yagenda munyonyi y'oboti kati sobuhu Dr. Makumbi yali Dr. Woboti. They had seen what is the medical doctor had seen the government yabwe egenda ku
omugundi gwa Seguya omulambo gwa Seguya kuke butiti akimulamba bagenda bonanyi nti waliwo okutya waliwo okukkiriza nti waliwo government edda era abazungu babagamba if you want to protect your property invest in Bobi Wine ekyo babalimbi bagamba bani oluna ababbi Bobi Wine bwawangula akalulu bajja kute naye alwanyisa corruption bajja baga buli muyetikke omusalaba gwe babalimba. This happens tibagenda ne bagamba minister ababbi ne basala dino ne baddeena Majambere yali musajja nga asema mipiira ku petrol station nayimbira nnyo goba abayindi mu Rwanda nga mukwano gwani gwa Habyarimana ne baawukana ne Habyarimana n'ali investing amwala PF gyali e Rwanda nabo bamubanja nti sente ziriwo n'atema situation zinzo okukyuka ati kubuulira nti kasita abantu bakuleetamu panic the government egenda kugwa abantu tukiyita sinking boat theory you must fight it tikakati batishiza how many people do you hear defending government how many buli ayina ebintu ebweru babikwatiddeyo atya sanctions abayina abana bagala bakumyawo wano awo muzungu abakumaze abakubye the moment omusiramu wagenda ewa mukodomi we omukafiri nati enkofiro gijjako nesigira n'alyekuuta nti enuga ninawe natomedde obusiramu abaabo waddeyo nga bwemuwadde gumbi ono omuwala kanakawala kayingira ebintu by'obusiramu you are setting a very dangerous oba bayimamu kasozi balagawa imamu kasozi wali kamuga wali kamuga wali bagwamu bwi bakula kuba imamu kasozi yagamba nga nti nsingo njishima wali imamu wali kasozi yakaddi wayalwala kiki abadde mugonvugonvu imamu kasozi gundi omanyite kamuga tumanyikanye nnyo kamuga oyo kamuga siye yamponya okunsitira muzikiti e Kampala mukadde lwe basala embuzi manya embwa naye negundi ye yanfulumya ndi kumaca batuma gundi Kibirango kakati batuma Kibirango ng'abaana bakyajinze kakati kamuga abagamba abalimba titwabadde ne president mu meeting nti naye tugenda mutuuma linnya lya busiramu agenda kusiramu kandi kale nona ze president naye agenda kusiramuka naye gundi nono kaseera Kibirango gwe batumye naye agenda kusiramuka Kibirango ngasiramuka atya muzikiti ngasiramuka atya kati bano abaali bakyaji fuluma goli kusaidiwa nzize kuandika mawulire kamuga yali mukwano gwange nnyo kamuga gwolaba nzize kuandika mawulire nayina sapule yange omutabuliki n'aganda musalafu laba bimatiye biri muno kamuga siyamumponya bimatiya yayingidde dda musigidi kamuga yamponya kamuga nze nsooka omulaba nga musajja mwogezi nnyo naye nga mukwano gwa Sheikh Rajabu Kakoza zinabagana nayagala nnyo Rajabu Kakoza oyo lwajjajjanga azaala ki maama wange ya Rajabu twali bamukwano nnyo ne Kakoza oyo sifukazi nga tuli bamukwano nnyo naye nga bwe tuba tutambula bayina emikolo gyalagawo kamuga yabeera mu maaso naye nga kamuga mubuulizi nnyo kaganiriza okumanya ebintu byange bikola nali maze okufuna scholarship nga the following day was traveling to Germany bali kamuga ya nyamba okufuluma nga bimatiya balimbye sapule yange nga bimatiya ebiri muno nempulu kamuga nampulumya kayali mbagamba nti nkugambye Bobi Wine ayina bamuwa amagezi ekyokubiri afuna briefing bwe nakubuuza nti ekyokujjayo musango yes andi kakali kankubuulira Bobi Wine has destroyed your government institutions. Yabaleetera olutalo lwe batasobola kulwana. They're not prepared for that battle. Nti tukita reverse psychology. Ate bw'obanga tulina nga kuzannya reverse psychology tumwinaako intelligence. Gundi oyo Bobi Wine abadde atambulira ku mistakes za government. Gundi Bobi Wine bamuleeta ne bamuwa ssente nga ze kubanoonyeza
babaka ba parliament nga balowooza tasobola kwa president. Kakati ye president n'alowooza nti bano babbalamu bakusasira baani balina lolo gye bakola nga tewali babbi. Kakati president yalwananga ne Bobi Wine bakusasira bavuddeyo ali mu helicopter bukedde ayogera nga tekirina impact ku Bobi Wine because Bobi Wine did not have a structure. Kakati kusasira yali akola ni mu people power teyajja na party all efforts okumuyingiza mu DP okukolawo DP block egende mufuge Bobi Wine byonna yabiremesa kuba yakwatibwako omusajja Amsterdam gumwali mwitalo yawe. Amsterdam is an international recruitment officer of CIA. Amagezi galina sigawana bakuba bakusasira balya sente baani nga Bobi Wine yeeyongera ku consolidate nembabuuza lwaki segwange okulimu omulwadde tesobola obulago nimbaga nti bakusasira balinga nnika oba kikoyi ku mukazi wa kabina akanene ne Bobi mujjako. What is Bobi Wine losing? Mukwagala okulya sente omusajja oyo balamu naddira people power n'agiri yesalinga. Yes, Bobi Wine would have been independent with independent MPs. He wouldn't have a political party because he couldn't register people power as a political party. It was a slogan. Balamu bwamala okuziregistaringa eri Bobi Wine bano ba mafia ne bamuwa ekibiina nabaganda I want somebody to challenge me. Ekibiina kya Nuupu kyava mu kibiina ki ky'NRM balanga ennaku 14 okukyusa ekibiina. Kandako yabulyako president obakaka tiwaliwo abakyusa ekibiina. The New Vision mulimu balanga delegates conference for 14 days. President agenda okutegeera ng'ekibiina bakirigyessalinze era nga Bobi Wine ye leader waakyo n'agoba mubalwako okyo. By the time he intervened omuwala yali amaze okufuna olubuto ate kyasobola mugaana kutambula n'abalenzi and he made a mistake. Ate omugaana okutambula n'abalenzi balukookerako tufuna olusooka naye tofuna lwakubi kiba kiwedde. Ate president n'akola ensobi n'agoba lwako ogyo n'amutegeeza nti si kyalina future naawe. Nababuuza ti intelligence organization waliwo intelligence organization eyalondoola lwako ogyo baakola nabo. Lwakojo yatwala mukyala w'eggumba namugaa nti waayi onoonyeza mukyala wa Kalulu kuba president olondani nti awumumumanyi talina kitekirina future. If you show me that I have no future with you, I'm not going to be part of your plans. Yes. Kakati awo Bobi Wine ekibiina n'akikola ki n'akifuna. Bobi Wine bw'afuna ekibiina n'agoba ba DP block bonna bamabike bakamiliyoni baani bonna n'abagobamu bamukaago baali bazzeemu buzi kumuwamba kumu influencinga n'abagobamu bonna. Kakati bw'abagobamu bano ne baagala ekibiina bagende mu kooti bawaabe abaakimuwa. Bobi Wine went ahead n'akola nominations yamanya teri mulamuzi mu Uganda asobola kunalify kutataamu kibiina nga bo bonna ababaka beewandiisizza ng'asulawa teyali ogwo omusango ogusalira busiya bakutta. Ye Bobi Wine went ahead ne bakola nominations era those people baali bagumu nnyo because they had a problem to what if ebyakolebwa delegates conference ebyakibalama okumanya abasajja bagezi. Muwala wa Muwanga ani yali amanyi nti muwala wa Muwanga asomesa Makerere Dr. Muwanga ne bamuwa interview mu Monitor agenda kwesimba mwokota olwo bamubbako ekibiina kasola basitole mu mawulire. Nze nalimba mu bibazanyi. Bobi Wine n'ayitawo n'afuna ekibiina. Bobi Wine n'ayita mu campaign yonna. Gwalabako omuntu anoonya akalulu ne mugonde bulletproof. Ati bulumbu bwali mukati. Ati kubuulira n'alemerako. Ne muyisako essasi egindi ne bakola batya n'alemerako. Kakati wano ne bamusalira amagezi ne bakuba. Bobi Wine talina muganda we n'omu yayita kwero si wano tamuyinaamu
n'enyanzi ne bamubatula. Why? Baamanya nti Bobi Wine bw'ayisamu omuntu we yenna ajja kufuga ekibiina mu Parliament ne babalaba kimuggyeko ti ye nga taliiyo bajja kukimuggyako bayiye. Kakati Bobi Wine naye n'abasalira amagezi ekibiina kifugira ku fatuwa teri kuteesa eyatola. Era bano bampuuka bano bannamulindyamu bano bakazungu anaava mu Nuupu yakugamba olwana n'abantu luno olutalo lwaki walabyeko nga bateesa. Bobi Wine was one of the most powerful political leaders awa fatuwa abayita we n'awa fatuwa. Kakati gwe sale diro olabe olabe bannamulindyamu bwe babadduse emisinde bakazungu. Kazungu yani abazungu bati ekyo ekimalidde omulaba omwana oyo nti as they denied his relatives access to Parliament to snatch the party kuba experience era Kabeni Kyamulema ne Gundi Kyamulema. Kakati najja abatega naga nti ngenze mu kooti era nga tebamanyi kyagoba. Ye bw'atuuka mu kooti yali agala kutta judiciary. Yes, mugezi nnyo. Let me tell you. Bobi Wine oyo bwe batamubale bulungi nga bw'azaabazannya ajja bazannyira ddala. Do you know his clarification? He went to court. Ne bakola pano yaabwe n'aga nti ono n'ono muveeko. Teyagambirawo yakitwalayo bano n'abasike eriyo ne beepanga n'abaga nti gwe naawe. Tagamba judiciary yonna kati ne bw'oleeta omulala nga muwummulamu ebituli yali tayagala genda mu kooti. What does Bobi Wine get by going to court? Anti kiki afunayo ekintu eki reforms nga mpabazi ze yatugirayo. Kati Bobi Wine yakimanyi ti between now ne tunalonda mu 2006 waliwo factors nyingi seetaaga reforms waliwo abajjozi nkolerako. This government is under intensive pressure to make reforms. Ejjazereesera yokka. Kakati tu Bobi Wine bw'agenda mu kooti n'ababuuzizza ti omukazi amanyi nti omwana si wuwo mugenda mu DNA akuba basawo ayasa macupa mukafulumye kalalu. Bobi Wine kagenda mu kooti ne baluulinga nti bakuwangula ngena ali mwezina twakuwangula bwagenda mu kooti wajja ogitegera genda. There is a school of thought abalowooza omusango yagujjeeyo kuba tyadde na bujulizi no anti tumiteri yabakugambye eki mukujjayo omusango yagamba nti omulamuzi no kati kyenabagamba owinye eddolo tebabalabya busuuze. How do you do with the tumuyita itching opponent, a provocative opponent? Has it ever happened? Yes. Nabaga nti wako wambuzi yali chief justice tuwulize Kinunda namugamba va musango gwa Lule yakulonda baba wa 2 days kooti yagenda mu recess ne bakomawo ne baga nti 1 tali yekata ina veto chief justice 2 this is wrong, don't mix the politics mugundi ono ye yakugumuka bugugumusi. Don't waste our time. We don't kufumuka emisinde wano kyozanyiramu okimanyi eggwanga litudde ku cupa. You should encourage. Era gwe tunuli abasajja abasala omusango gw'obusiraamu abasajja babagamba nti constitution yammwe bagaana okutweta ensonga mu kooti nabe bagamba mmwe constitution yammwe yateekawo olukiiko lw'abamanyi magezi bulama mwina okutwala ensonga zammwe. But because we invited you mwenna ne mujja we shall hear this case. Bwe bagamba omugenzi Luwemba ne Sheikh Kakoza abalamuzi bali bababuulya nti yowa constitution yabagana okujjawa mu kooti tetwaliwulidde musango gwamu ne babateerawo n'olukiiko lw'abamanyi where would refer the matter. But because olw'okuba mwembi muze tujja omusango tugenda kuwozesa tebali bamalala nga bano nabaga nti omulamuzi gundi oda oyo Kiberiyo bali Sheikh yali ku kakiiko ne bagamba omulamuzi Otanga chairman wa kakiiko aka human rights ti watabazira
wamuwa bail kwenani bo bail bo offense omujuliza agamba ddako ebbali oda yaddako ebbali ne balonda temporary chairman Kidduma Kubuya oda n'amala okuwekiriyalinga ti judge cannot alternate for a state attorney nze bandeetera omusango nga guli bailable ne muwa bail. This would be the state attorney to remind me that this man has a non-bailable offense. A judge does not alternate for the DPP. Era yakomawo mukino olowooza nti okusonga olunwe Bobi yakola mu mulamu yes yandizeeko ebbali yes anti ekoti yaligenze mu recess 2 days this is raised ne bakomawo ne bamuga Bobi Wine court is impartial. Do you know oyinza okugamba nga bakuwoowera mu muzikiti abaana bono babatiriza mu muzikiti tugeze mulimulingafu. Can you come up and say senga we yawerekera mukazi w'omubufumbo najjo batereza n'omugaso kumanyi. Bobi Wine has been a beneficiary of court. Bobi Wine okujja mu parliament yayitira by election declared by who? Bwe yagenze nga bamugalidde bwe yalazeewa mu court. Yes abantu be bano be batabaawa abayisaawa bayita mu court. Kyova olaba tagamba nti si judiciary yonna gyawakanya. Very intelligent. He is not opposed to the judiciary in Uganda. Tawakanya sigadda. He has problems with individuals on the bench. Aina bantu uyo mugezi nnyo. Uyo mugezi nnyo. Kakati baganya okusteppinga. Anti ye yafunyeemu. Kakati bano olwokuba tebalina intelligence tebamubala. Baligenza abantu babiri. Katoyinza kugamba nti ate gundi bagumuwe abo babbi ba ssente. Muyambala alina ki? Mubbi wa ssente. Ekyokubiri kakati judgment eriemu. Gwe ne bali ya ssente nga bazirya ku Museveni. Ene court that rules nti Bobi Wine teyawangula oba tebamubba. Bategetegenda Bobi Wine akanti ekyo nyini kyekyangana okugenda. Ekyo mukitabuti. Leave it. The judiciary erina okubeera n'abantu. Waliwo yina omutwe omunene simanyi PR. What type of PR is this? The judiciary nze njijjamu Katebe. You come, yes, you put on a brave face. Nemuyita, nemukola briefing. One, he has the right okujjayo case. That is the right. Two, the issues raised. This is the judiciary. Nga bali ne munnyonnyola. In fact, singa mbaddemu ina public relations manager, not a public relations officer. You can even put supplements in newspapers in all languages explaining how courts operate. How courts operate, quoting examples. Bali abulise twadduka yatugoba ne tudduka ate tetulidda. Lidda kavuye n'ebibye bwe banamwetikka n'agenda Geneva tunaakomawo. Kakati okusinza ku bigambo bya Bobi Wine agamba kabagujjeyo mu court. Gudde mu court y'abantu. Yes. What does it mean? Public anti anoonya violence. Anoonya butabangu. Yes. Nti Bobi Wine ate yagamba alina anti bulira Bobi Wine ye akutomeza reverse psychology. Bobi Wine has said is going to deliver a document to the European Union. Nasanga wa abamawulire bye baba amawulire basiba amawulire ne mubakuba tear gas. Ne mbakuba emiko. Yes. Atenze bangambye nti Bobi Wine bayina omuntu gwe baagala bagobe mu military police. Yasoma ne Bobi Wine ekitende balina entalo zaabwe zadda. Yes, it could be investigated. Tibayina entalo zaabwe ez'obuvubuka ezedda basoma bonna ekitende with the one who I think is command of military police obani because for me I investigate kakati mwenamu nze sirabangako wa military police asibiddwa ku mugwa mpingu. I've never seen it because the military police ensures discipline. Ate na bano ne overreacting mubasibye mubakoze muti. No, always give yourself an exit route. We are investigating the incident because it is not common for military police to do this. Why do you abaganda baga nti ndikwata n'empaayo nga wasikira musikire
ogw'omwana gundebukanya nga gwe wamwezaalira. Throwing people anyhow is wrong. Throwing away your gundi juniors is wrong. Is wrong. Kakati ye akutabula. Tekakati olunakeera ku makya n'akugamba tibagenda kulayira bannange batubba obulu nga muyingirawo nga mukuba tiya gas nga mujjayo emmamba nga America ezikuba kase emmamba zitta abantu yaba provokingira mu ebyo. He provokes you. Nkubuulira ye byabaliko. Kakati a strategy ekuba Bobi Wine eri bweti 3 issues. 1. Understand Bobi Wine. It is a product of the mafia wing. He cannot work with this mafia wing again. Abamanyi basobola omutta. Tewali yali awukanye n'abantu bano tebasonyiwa tobaddira ekyo buli mwakimanyi. Bobi Wine will never reconcile with these people. In fact, the more he becomes antagonistic is the security for him. 2. Bobi Wine is now an agent of CIA. He knows the regional politics, as I've explained. Amanyi developments ziri mu region. Bamubuulira. Ekyokusatu nti bano babatadde mu disale. Nobody can explain. You tell me, how do private people get armored cars? Is it an armored car or not? Yes, yayiseewa. Anti yenkubuulira. Somebody should come in revenue authority. Najinyonyola. You can even put up a brave face. Although it did not follow laws and regulations, but if he feels that he's in danger, government can look the other way. Nebuli muna ansiriko obusirisi enkyabwa nasaba okulira helicopter munakola ki. It tells you there is a problem in the government. Why don't they want to commit? Bobi Wine abadda anonyiza kalum bulletproof. Kati alese motoka itaita mu masasi. Yes. Era kitago. And who needs? Who? Yajimwade. Yayise etya. Yajiguze. And somebody must explain. Until we have cases where we waive requirements. Kubaka kati tumanyi. Ani yajimwade. Yajikoze etya. Nze toyinza kunga nti Uganda can raise money. Ne bagule motoka. Tibiri yo nawe. Tibiri yo. But what the government is losing is that if tomorrow this man is seen in an helicopter. So why don't they explain what is causing trouble? A Mary what foreign affairs tayogera. A Mary eri kuki. European Union we basiba sent ndaba bavuma. What's your diplomatic core? So Bobi Wine yeyetaga ekintu kimu. 1, handlers be n'abantu ba religious leaders should talk to him. Tetwagala violence one. Abantu okwekalakaasa okukola kyajja bikola. Anti kakati abagambye mumujeyo tiya gas mukole ki. Kuba kakati ono Bobi Wine is an initiated fronted by foreigners. Ajja kufuuka nazaala wamwe nga takwatibwako. Abamawuli abasasula sente Museveni abamawuli bamukyawo sente zaabwe ayina azirya. Bamubanja ne kaleediyo k'omukyalo ne ka TV ne kamubanja n'obukadde obusatu. Let him audit. Naye byonna bitadde ku Museveni. Anti sente ziba zimubbako. Nti abamawulire babasasula lwaggule wa Bobi Wine kagwirawo. Ezo no bazikuba mu mpale. Neza kaluka bili. Era kati balwanira ndio vision. Waliwo ayagala new vision. Waliwo gondi balamu naye ayina gwaleese ne mafabi bamulwanyisa kani even nzingani mafabi nkibalekera. We do equal. Mbukuba bayina okuteeka mu interest zaabwe. Why don't you make a well-known newspaper? Kati abo tebannategeera. Abaana bano tebannategeera danger gye balimu. I have the Kakoza Mutale theory. Lie like an envelope. Uganda is forget about you. Mutu Jozi ne mubba buvubuka mwe. Musirike musajja mumuleke kutuleekera ko ngalabiza mmwe. Abantu bali banyivu ne Museveni yennyini munyivu kuba akatambi ako tugende. Nibuli gingala. Bucha tuleekera engalabi. Bucha tuleekera engalabi. Bawuli boogera. Obukambu kateeke ko nga boogera obulire. Ndi namukubidde simu nanga nti you thief, why do you want to talk to me?